abayimbi nga bakulemeddwa mu Geoffrey Lutaya, Hilary Kiyaga, Mathias Olukaga, Kazibe Kapane Munakatemba, Patrick Omujuka banoonyereza Godfrey Kayemba Akalulu e Bukomansimbi South. Kayemba Solo yesimbyewo ku ky'obubaka bwa Parliament obwa Bukomansimbi South. Tobuusa Robert Kyagulanyi Ssentamu liiso, tobuusa Kayemba Geoffrey Solo liiso. Ne babaleetera ne Kayemba wa wano. Era mwe muyina emitima mulinga balogo ne mubanga mukyakuba obukuukuulu ebbali. Kayemba agenda kuvuganira Gracious Kingi mu NDP era ng'ono ye bwa minisita omubizi w'abavubuka n'abaana Florence Nakyola Kingi. Ye Kayemba atubulidde kaifeebe gw'agiddeko okununula ekitundu ekyo. Abantu b'omu muluka gw'e Kasebo era mufunye omukisa okuba n'omubaka ow'amaanyi ava mu kitundu kyammwe. Ate bannakibiina kya DP Bukomansimbi balonze akamyufu kwani anakwata ekibiina bendera Bukomansimbi South okuvuga kubadde wakatombaka Gracious Kingi ne munnamateeka Andrew Mulindwa okulonda gye kuggweredde ng'omubaka Kingi afunye obulu 19 nga ye Mulindwa afunye 18. Mulindwa awakanyiza ebivudde mu kulonda agamba nti Kingi yaguliridde abalonze. Okusookera ddala okulonda kwa leero sikiriziganya nako kubanga omuntu eyazze okulondesa alaze nga abadde alina kyekubira. Wabula Kingi byoggulirira abalonze abisambaze. N'olwekyo njala okukubiriza bannabukomansimbi nti muve mu mbeera ey'okukulembeza ensimbi. Ye James Mubiru yali yeegwanyiza ekifo kya Parliament kya Lubaga North ku kaadi ya NUP alangiridde nga bwe yewandisiza okuvuganya waludi kansala Lubaga North. Tego okusinziira ng'era nnangira nga ngamba bannayuganda bonna nti Mubiru sigenda kwesimbawo kuba member of Parliament mu Lubaga North, wabula ngenda kwesimbawo kuba LC5. Mubiru agambye nti kyamugye ku kifo ky'obubaka yalabye nga tagenda kwekiwangula wadde ng'alina amaanyi. Kitegeeza nti naalibadde era nfuna tiketi eyo naye baganda bange era saali wangudde olw'ensonga baganda bange bonna bali bamaze okulaga nti bali willing okujja independent. Akukulumidde abaweereddwa kati z'NUP obutalaga mugaso gwasooka okunoonya akalulu. Ye munnamateeka Nkunyingi Muwada ng'amulekedde kasabye bannalubaga okulonda mu biro. Ife boogezi b'ekibiina naye ekiri kiriya kibeera kiriya. Ekikolwa kya James Mubiru kyabuzira nnyo. Bavuka ba NRM ekabimpa bigatte mu kibiina kyabwe kyatusobola basabye Pulezidenti Museveni abadduukirire nga bagamba nti baganyuddwa nnyo mu nteekateeka za gavumenti nga n'ebisuubizo bannabyabufuzi tebabifuna. Tuli baavu nnyo ate sikitandise kati kuva mabega yonna. Tukolaganye ne gavumenti ya Museveni ebbanga ddene naye nga bavubuka ekyamazima tebabafaako. Ffe kwe kusitukiramu ng'abatusobola okwegatta ku banoonyi b'akalulu ka Pulezidenti Museveni singa tunaaba tusisinkanye omukulembeze w'eggwanga. Babadde mu nsika n'abavubuka ba NUP ne munna NRM Kine David gwe basabye okubatuusiza eddoboozi lyabwe eri Pulezidenti. Ensonga endese wano okusinkanamu bano abavubuka ba People Power njagala basobole okutuukirira omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni akole ku nsonga zaabwe. Ate Seronku Masalimu omukube gwanyiza ekifo ky'omubaka w'e Kampe North adduukiridde awamu n'ebigo omukolo omwala okutwala Kazambi okulaba nga taddamu kuyingira mu luzzi kwe basena amazzi. Naye tukisanze nti nno amazzi wennyini we gayitira waliwo oluzzi abantu lwe bakimaka amazzi nti mukimanyi bulungi nnyo nti n'amazzi agatambula agamuko kagabeeramu ebintu bingi nnyo siwegi. Ekitundu kino tekirina mazzi ga national water. Tekirina mazzi. Yennyamidde olw'abakulembeze mu kitundu obutafaayo nga batuuze bali mu mbeera mbi.